Abatuuze ku kyalo Kasaggula esangibwa mu ggombolo y'e Namungo mu disitulikiti y'emityana balabya maano omuvuzi wa boda boda eyeeyise ssaalongo aswa Kayongo bw'atutte banne ne bawamba omulambo gw'omulongo eyabuuse ng'agamba nti abalongo bano babe era yazaawaayo obuyambi okuva lwe baazaalibwa ng'ali yabagulira n'amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba okusobola okulaba nga tebabeera mu nzikiza. Omu nangamba nga lwaki tokolawo bukolomoni bulaga nti abaana si babe kwanze nakigezaako naye nekikolaki nekigaana ne mugamba bulijjo angamba okugenda ewaabwe ne mugamba nze okujja ewamu nsooka genda waani wa taata wange nnaalongo nangamba abaana si baabe saabadde mubi tekyannumye ng'omusajja. Abamuwerekeddeko ku buko bagenze beesibye ebbombo bwe bayimba ennyimba z'abalongo n'okubiibyamu. Waswa tunyonyodde engeri gye baakwanaganamu n'omwana muwala Aisha Namata oluvannyuma yamutegeeza nti yali afunye olubuto era amangu ago n'atandika okwebuga omwalina okumupangisiza ennyumba wabaakuliza olubuto. Ntandika okulabirira olubuto mu myezi esatu mpaka olwaleero omwana waafiiridde. Kyokka kyamubuuseeko bwe yafunye amawulire nti omu ku balongo babiri abuuse era nga mu kunoona omulambo bwe bakamutemedde nti si ye ssaalongo omutuufu. Waswa yawambye omulambo agutwala kuziike okutuusa nga kitaawe w'abalongo omutuufu aleese ssente obukadde bubiri zasaasaanyiriza ku nnaalongo Namata n'abalongo bano nga yatuuka n'okusinga pikipiki ye basobole okulongoosa Namata nga yeebogola okufuuka ssaalongo. Kati okuva mu gw'ekkumi n'ogumu buli lunaku omukazi yamala wiiki nnamba mu ddwaliro namusindikiranga emitwalo musanvu okumala wiiki kati naawe kubisa. Waswa yogedde ebyabaddewo byonna ng'atwala omulambo ewaabwe ku kyalo Kitavujja ekisanga mu disitulikiti y'Empigi okuziikibwa okutuusa nga musajja munne afunye ssente zaamubanja olwaziikula omulambo agumuwuddize. Bwana mugenyi otandika okuwala ssente zaawe okuva ng'olubuto lwa myezi esatu mpaka kati wazaala 11 nnaku z'omwezi 15 oba 11 mbadde nzijaku obuyambi mpaka olwaleero ze ssente sizibaze ne mukwate 25 zinateeka ku poliisi n'okujjayo piki yange. Ye Namata n'okutuusa kati akyekokola olunaku lwe yasanga Waswa ng'alomboza ebyaliwo nga bakwanagana n'okutuusa lwe yatuusa okuwamba omulambo. Budde obugamba sinasijja kulima nagamba basajja bwana nalina mukwana gwange akawona bukitaliyo ne mubuuliramu ng'era abawala nangamba gwe bonna bakole bagambe akabiga okola baako bajajja waabwe oyo nakayizo basonyiwe basonyiwe. Kyokka Namata akutte amasannyalaze ga sola gaali gaagulwa Waswa kutaasa abalongo ekizikiza n'agamuddiza nga bamukakasa nga bw'atali ssaalongo. Waswa akutte sola ye n'agenda nga Namata bw'awera nti singa takomyawo mulambo ajja kulaba ekinaamutuukako. Nkiddamu babbye mubbe kuba tewali yamubawadde bonna baabadde bajjudde ennyumba nga n'abamu bayimiridde awo sinanga akubamu siramanyi naye nga bwe mbalaba nkugamba oyo n'oyo n'oyo baadde bayimiridde awo ku mulyango nga bakutte ni. Abudu Muwonge yakusakidde eggulo lino ku lwa Bukedde TV. Ne bagisibira ku poliisi.